Mutima. Amyoka sente bw'ekibiina kya NRM Buganda Godfrey Kiwanda Subi akutidde abakyala okulemesa okw'emitundu bya Buganda. Okwongera okwagira President Museveni mu kulonda okw'omwaka ogujja. Kiwanda abyogedde mu sikaana y'abakyala bano ebadde ku Green Cars Gardens e Nansadam. Balwala obulwadde bayita lindalizimu. Bamuwa obukulembeze n'atandika okulinda munne. Ate bwe balwawo nnyo nga laba tewali nnyo kitambula n'atandika okwemulugunya. Abasabye okuwagira abo kwa bayita mu kamyufu ak'ekibiina. Ensinkana eno egendereddwamu okunyweza obuwagizi bw'ekibiina ng'akalulu akabona kabindabinda bwana agambye nti abakyala bannakibiina balina okunyikiza enjiri ya NRM okuviira ddala mu bitundu bye bava nga kino singa bakikola akalulu bajja kuba bakamaze. Tetwetaaga kudda mu biri byonna ebibaddewo kati amaanyi gonna twetaaga kateeka kufulaga bbeera abaffe mu kifo ky'okunenya. So tubali twegeyageyamu ng'abakyala okulabika nti nno abakyala bano abava mu ttuntu lino erya Buganda bagenda beteekerateekera akalulu kaffe. Ate Haji Muyanjama bali ategeeza ng'abakyala bano bwe bamanyiri ddala President Museveni gy'abajina bwekityo bamulabiranga ddala. Akulira akakiiko k'abakyala mu ggwanga Farida Kibowa atunyonde ku nsisinkano eno. Aba Buganda nga mulamu omukulu basindika baddeyo mu bantu banonye akalulu k'Oweekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni akamuzza kuba pulezidenti omwaka ogujja. Naddala nga bwe tukuŋŋaanya olwaleero abakyala ba Buganda nti tulina okumanya kye twagala. Tulina okumanya gye twava, tulina okumanya we tuli, tulina n'okumanya we twagala okulaga. Bo bannamasika abeegatta mu bibiina eby'enjawulo bafunye essanyu oluva lw'okuba entandikwa mbejembo avo. Ebibiina biri mu 7 bikubiddwa etto ly'enkoko etuwera ddala 3,000 nga bakwongerwako n'ebyobulunzi okuli embuzi ente n'embizi. Tusuubira okugaba enkoko 6/7 ez'abavubuka n'abantu bonna okwekulaakulanya. Tusaba abavubuka okwenyigira mu pulogulaamu eno nti twagala okujja abantu mu bwavu era omukulembeze w'eggwanga atunuulidde okujja abantu mu bwavu. Pulezidenti waffe ebalenye ebalerera kuba bukya tutambula era otusanyuse nnyo. Enteekateeka eno ebadde ku Provide Hotel e Masaka ng'awomeddwa omuntu wa Operation Earth Creation ng'akwasa abakulira ebibiina bino etto avunaanyizibwa ku bikwata ku kubazirwa na Alice Kaboyo ategeeza gavumenti beesimudde okulaba nga tebasigalayo kamulumulu by'enkulaakulana. Tuli bulungi ko katono naye ayagala tugende waguru tugende mmaaso tetweyagaliza era tetwagaliza era kyovola nti abantu abalala batukoze eki batuyiseeko. Peace navuga ne Jacinta Bwanike bakusakidde gulino Rawkade TV.